Mukwano gwange, muganda wange, kyona kyompita nkubuuzizaako mu linnya lya Yesu. So today we are going to look at how to use a pressure cooker. Kwe wena ali mu kiyumba, era abaana be Saudi, be Qatar, Omani, era tuli kuyiga how to use a pressure cooker. Kuba osobola okutuuka mu kiyumba. Loza mujiraba so kutuka mushiyumba omwalabu ye aina kwegamba baina emiti masobola kuwe pressure cooker anti jobo fumbira munaye nga tukimanyi. So olwaleero tugenda kwiga how to use a pressure cooker. Kano kabira wani sagade kujikozesa nga erikuli kuba ebakere eyo batowulira, you know. So kati this is a pressure cooker, wanonobuyingiza wanowoti buyingiza bwotyo kati nosiba oza mula nosiba wano walina okubeera nga wano tewabutekavaayo. So you have ngomaze nosakiza ekintu nekiweera kitegeera ndowooza mugiraba ejja ndowooza mundaba bulungi kani kituka kuboneka nekatuka kona bulungi nekasiba bulungi nga tevaayo, you know. Kati pressure cooker eno weebeeta buse ngeri ngoyagala kujjako ngoyagala kujjako kano kano bwe wali obuzibu kano mukalaba kano ke kaliko obuzibu kano bwe lwokajjako nga erina amaanyi maanyi nga n'omuliro gukyayaka omuuka gukuba oyinza n'okufa. Nalabako mukwano gwaffe omu e Saudi Arabia nga ali ku kitanda nti ino pressure cooker yamukubye nga yenna era simanyi ng'omwana oyo yawona naye kano ngoyagala okujjako kano soko ozikize omuliro jako gas kati okakole nga mpolampola woti kakola nokajjako woti nekola ndowooza mukalaba nekola kati olumala nga okola woti nompolampola paka egira bwekyo paka bwekola awo nojjako emaze okendiira temuli muliro kano kajjeeko awo nokola ki noba nga okimaze. Ndowooza muntegedde ba mikwano ya amanya nga bulijjo bibi midia ya kolomi madamu babire Beth mbagala nnyo mu linnya lya Yesu. Tuba tuyiga tuba tuwatagana amagezi. Gwena wena kyoyagala okumbuuza comment like and share nja kuba nkutumirako era nga nkulaba. Mbagala nnyo kama bakuume nange bwankuuma ya.